namuzirete mulimu kuswala kubanga Maulana yewaffe ye muntu akola ajja n'akola nifuna ssente eziganye tateka kuninga. Okay. Omuntu ajja kulaba nga akaseera koleeteddemu ssente. Ke kaseera koolina okubuukingiramu abayimbi agambe oyo booking fee wa buuka tobongoota. Ssente zagenda okuyimbira era deposit waabwe agenda kujja time kuba twamwogera dda tetusobola kugatta ssente agenda kuyimbira na ssente z'amakolo zibadde z'amakolo era tetusobola zigatta nazakuyimba. Okay. Enkuuka tobongoota nga bw'omanyi nti sipakitivu ffe tutaddemu ssente tesobola gibuusa amaaso naddala nga waliwo ekiri ekiika. Tulina ka posti ke twalabyo ne tugamba katuufu si katuufu nga waliwo mbw agiteekako akavulu. Kale kyenjera okubagamba ekintu kyonna omuti buli lwe gubeerako ebibala ebyengedde kiba kitegeeza nti abantu bagenda gukasukira enkonyogo olw'ebibala biri. Omuntu gwe bateerimbikako abeera munafu. Mukimanyi bulungi nnyo ebintu bino ebisinga nze mbiteekawo ate nze mbisangulawo agamaanyi nze nga yina nzekka mu Uganda. Omuntu yena yina kasita ateeka ekintu kyonna ekyefaananyiza nti atadde ku nkuuka kiba kitegeeza nti bagenda kumwogerako era okumwogerako kwatuukiridde naye nga kyenjagala omanye nti byakola akavulu ako wakategeddeko. Okusaaga kubeeramu kito kyange ekyo kisaagasaagamako kito kyange ekyo waliwo abantu manyi oyo omwami afunira mu kumwogerako omwogerako n'alyoka ava mu kinnya gy'abadde n'apapala kati yazuukuse essaawa 9 n'apapala nakivu oba yamubuukinze essaawa mmeka naye ndowooza agenda kukola mu lookapu edduuka enakivubo edduuka eryokutaano oba n'aba lookapu ki tugirinze naye nga bambi mwagala nnyo tasaagasaaga nnyo ebintu ate abagoberezi be ne bamugoberera kyogamba abategeera nga ye naye yo wamutegedde omukulu nga tomwatuza muto wange twamuwumuza aliyeni sikini gwe tugamba yani teyaddayo bwengula akyaliko ku nsi katono nnyo naawe abamu batuuse nga tumaliriza ku kyoyo omutoowo abamu batuuse n'okugamba lwaki bulotekayo ekivulu avaayo n'agugumuka n'agamba nange ntaddeyo amaanyi omanyi kakati omwami kito kyange ekyo kyali kya nnyondo okukiteeka waggulu gye kyali omanyi kasita ekintu okiteeka waggulu n'ennyondo kibandaalayo kivaayo nekyerindiggula wansi kati buli kaseera amaanyi gange agawulira naye nga amaanyi nagamugjako nakkakkana naye nga si mu bubi nadda we namusanga si mu bubi kyokolanga buli kyenkola agezaako kuneekusako afunye ku tusanyalaze tuli naye abantu bamulaba bulabi ate ne tumusanyukira olw'ensonga nti ssaba zino buli kyakola kyonna alanga nkuuka era twebaza n'abawagizi baabo abategeera nga ye ate kineewunyisa osanga abayivu nga bambadde ettaayi bataddeko ne kooti nga bali simaati naye nga mwewuunye bamugoberera nga bo balowooza byayogera bye bituufu naye mbaagala nnyo mwebala omutimbagano gutambula bulungi nnyo kulanga bulungi nnyo enkuuka tobongoola. Okay, nga tugivuddeko Kenzo yasinkanye omukulembeze Eddie Kenzo Adidi straight from okuva eri ewaffe Masaka tosobola kukola buli lwokola federation oba n'okola association okwegatta kiba kitegeeza nti oyagala ssente okuva mu gavumenti oba olina okukkiriza obagaana oba olina okugondera gavumenti ebeerako essaawa eyo oba gy'oba oyagalamu ssente ofuna bulungi. Ate Kenzo yayogera lunye nti muwagizi wa NRM kakati nze ku lwange omuntu asinkana Pulezidenti Museveni nga muwagizi wa NRM sikiraba musitaani abamu social media omulembe guno kinjagala omanye nti tulina abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Kakati bw'ogenda Eddie Kenzo bagenda eri kkiriza obagaana abanyigirizibwa baba balina okumuyingira ekyo kiri automatic tosobola kukola kintu nekibwamu akikuba naye nga olwokola federation olina okusinkana Pulezidenti Museveni ate tekitegeeza nti oba omuwagira osobola okugendayo ng'omuwagira oba okugendayo olw'okuba nti olina okugondera Pulezidenti abeerako essaawa eyo. Olowooza n'anokolayo ekyamakulu ate oyinza okugenda wa Pulezidenti nga togenda kugyayo ssente oba ononyeyo ki oba ogenze kunyumya oba ogenze kwekubisa bifaananyi bigula amatabaka ng'abantu obanyumiza abantu nti mundaba wano nali ne Pulezidenti bano bakubuuza nti bwe wali ne Pulezidenti nofuna ki kasi ogende wa Pulezidenti ziba ssente naye nze mbadde ndowooza balwane nnyo ayogerere music industry yonna olw'ensonga nti
twetaaga copyright. Natumaliriza. Ba artist beetaaga copyright. Natumaliriza. Egende mu nkola ba artist basobole baleme kulowoolezanga mu bivulu byokka. Bafunenga ssente nga bulabe Nigeria, Tanzania teriyo bivulu by'amaanyi ne bafuna ssente mu music waabwe. Zendoza iwabo beera gola. Olowooza Federation obuwumbi obwo bwe baayogerako finally yabufunye. Enzo nga bwe yamumiitiza omukulembeze. Saagala kulimba, saagala nnyo kwozesa ogera kalibule. Enzo kye mmanyi ekitukozesa zi federation tuba twagala gavumenti kutufandinga. Kubanga era gavumenti yeyina okutufandinga. Tetusobola kufandingibwa gavumenti y'e Kenya oba y'e Tanzania. Kyova olabanga n'ababaka ba palamenti abali mu palamenti aba NUP era ssente za gavumenti zezikola ki omusaala bafuna gwa gavumenti. Ekintu kitegeeza nti bw'ofuna ssente za gavumenti nti oli muwagizi w'NRM nedda ebintu ebyo bibiri bya njawulo. Naye Eddy Kenzo ye nze mba mutunuza muwagizi wa NRM sikiraba musitaani gano omuntu omulala baali wa NUP. Era okuba nti abantu bakambwemukko kasita obeera omuwagizi wa NRM bakuyisaamu eggaali ngera bwe mugenda okukiraba kubanga bwe mwakirabeko Eddy Kenzo Adidi. Eddy Kenzo y'omu ku bayimbi abagenda okubeera mu ntuuka era tujja bawa time n'obudde bwagenda okuyimbiramu. Line up tugenda kugirangirira abayimbi balinga mu 10 n'okusoba abagenda okubeera mu nkuuka kuba tebali kwogera kuyimba comedy n'aba TikTok. Mu bibiri enkuuka y'omulundi guno egenda kubeera ya njawulo ngabe abasipaka TV ne TV endala bali nti be bawagizi baffe tujja kuba tubategeeza ebigenda mu maaso update ku nkuuka y'omulundi guno. Eddy Kenzo mu nkuuka gyali Chameleon gye bali bashiba basindi bangi naye nga stage manager Bajo Alphonse ajja kungoba ebyo yalina okubirangirira. Nvudde ku TV.